Abantu banje naku zino zonna omanyi tugenda okukola okuba akalulu tugenda okuba akalulu kada akafa kawano akakuba akalulu emirundi emeka ize okulaba akalulu obokakuba okakuba okusula akalulu kibagamba okusula akalulu throwing the national board national elections va kubiri bye mwalondanga nti gundi wenye muchere nenya muliawo ki muliawo fene kana akalulu kano na akasula ya akalulu ye kakumeka sika mwaka 2016 gwoka hey. Hey. Nakali akaruli nakali woni akaruli nakaronda kaako chakaronda kwa basajja abatandika okulonda mujinkaga hey. Totwe pankiranga nako mwe mwaronda amini na atubonyabonya amini te yalondebwa se baba fuga ko amini te yalondebwa amini yajja kifuba amini yaleta lyanyi hey. Ngate mugana njya kuyita omanyicha chebayita gawanyi hey. Ojo mazeko omanye ekintu ekitolo okujanga gawanyi kikutomera ne kikuyita mu wakiri omanye ekijanga gawanyi ekijagawanyi kibaki ayayayaya ekijagawanyi ejede kabantu bali kyaggulo kale mu maroku lya kujaga bato yagala bijja kiyitawo ayayayaya obokoze cho bokoze kichalo wakira byedda we kangira ngo byenye bibadde biri mu rubuto bibyo mumiro kamukama agwa ngobiyao ate bigenda nebigwa kutaka wali nebikube impepya atya abaliwone babuna kantu bisamuka bayitana gawanya oboya galuga toyagala mina kuja yo yamini bwati obigama nti ate kakana byote birinda hakuna iyo katyamini yajja gawanya sebote twa mulonda na ye mulonda ii nga tugenda bagamba nti tugenda mukulonda kuno okuli scientific kunombo kwa science na biology okulonda kubaddewo emirundi mingi kakati no abantu kwe kugamba nayi nawo wandeta ko wanulusa akajenje gure nunga mati neida lwachi tetutunulira ku byafo byegwanga lino erya Uganda bine erya ferino okutuuka je tuli kati yaba naye kansoke mbuze ekibuzo Uganda tuina meka. Uganda tuina ya mzee Museveni tuina ya mini ne ya Ssekabaka Edward Mutesa. Uganda eyawulwamu ebitundu emirundi mingi. Batya. Waliwo emirembe. Jebaite emirembe. Emirembe nti ogwo mulembe regime era. Waliwo omulembe wetwali mu Uganda nga abazungu tebanajja kuno. Nga tewali muzungu nomu. Tewali muzungu. Banango gwago nagusubwa. Kati ate waliwo omulembe wetwabeerera mu nga abazungu kwebali ogwo gwakubiri. Ate ne wabeerawo omulembe nga abazungu batuwadde ogwo bwetwaze ogwo gwakusatu. Ogwo guvira ddala mu 1962 okutuuka kati President Yoweri Kaguta Museveni waafugira obiwulira ndowooza. Naye ate waliwo n'emirembe gye twogerako nti waliwo omulembe gwa Obote I, waliwo omulembe gwa Amin, waliwo omulembe gwa Lule, waliwo omulembe gwa Muwanga, waliwo omulembe gwa Tito Okero, waliwo omulembe gwa Obote II, waliwo omulembe gwa Yoweri Kaguta Museveni era ogukyaliko ebintu kati emirembe kisinziira wajja ogufubutuka. Naye ng'emirembe gibeera gya mirundi mingiko ndowooza nkulaze wali Uganda eyawulwamu emirembe esatu wali nankani egiri meini eminene abazungu nga tebanajja nga tewali muzungu wano wadde omukyayina nga bebatufuga n'abazungu nga bavuddemu nga badduse ate abazungu bwe bamala okuvaamu ate olwo ogendo osesebula emirembe emirala okusinziira ku bakulembeze nti guni yafugamu wano omulembe gwa Ssaabasajja Kabaka Mutesa bwe bafugira ogenda n'olaba nti ezo sente za Amin ezo sente z'Obote isima akati yao buli president ajja n'ensimbiye abasinga obungi bajja ne sente ono yekka yatajja na sente ziriko kifaananyi ki ez'Obote zaaliko ekifaananyi kye n'ezini zaaliko ekifaananyi kye kabera gono ya taina mwera gatebo oteragirawo ndabo obukulembeze bwakweraga akayiba bagamba batya nti emikolo gya kweraga oba obukulembeze bwakweraga mikolo giba gya marara emikolo giba gya kweraga ngoje ye chetano nga kuliko yomo kifaranyo cyo mukuru idi amini awedde mirimu ezaso kandoze zo bote zabera akabonero ngabo botunula bwoti olabe akagundi akagundi akayita mu makati akati ko kumulembe gwo tengabo tunaboti olabaka tukuli nakatali olabaka UPC kibatu okulaba ndikano kalamo kasende seka chukuli olaba mwe kibatu kibatu ndiye fenafera tuli ba UPC atera nga bagamba nga mbwe kibatu kyali kya mukuru yenyine bote Uganda yenyine kwe bakube kifana kakati awo tute ko kutunulira byafa byegwanga bino yesebo sibyangu ebyafa bya Uganda ebyafa bya Uganda sibyangu Uganda ni yafa ebyafayo sibyangu kubanga tugendo bitandikira ddala eri wala kuba bwe tuba tunayogera ku byafa byegwanga lya Uganda
tute kwa chimanya era tute kwa chikatiriza enti ekintu kye bayita Uganda Uganda neno mungereza ya chitekao Uganda president ya soka ya ndiyani sama saja Mutesa ya soka Mutesa wakubidi ya jituma Uganda azalo mwana siya mtume rinyani ya soka vila president wa Uganda kakati ya kutegera na di Uganda rubaji tuma Uganda na yenge chintu kye bayita Uganda chali si katonda ya chitondawo Uganda si ya danyo Uganda ya teka wawo bangereza abangereza bali bakwini bafu kakati waliolide kumugoyo omugoyo jejange ya gufunda saka deku bayi nzo kufumbiro omugoyo oba katogo simanyi oba Uganda mugoyo oba katogo neka kati kambi kunyonyole chichia chikolo omugoyo gwengabo ukimanyi omugoyo bade talumondo omuganda olio wa finance port dimbuka obache bandura ne bateka mwe bijanja alo bibera bibisinga bifumbe ne bakwa to mulawo no gota ebintu bibiri ebivamwe chintu chi nechivamwe omugoyo Ebijanjaro babirimira walala ne rumonde bamirimira walala ebijanjaro edda babitekanga kubikata ngoli asimba wamabachi simbanga ko bibaya byala yokubyala go kumanya twabyala na kakati na ye buli kintu kyonna kikula bwacho ne bali okabakireta wano ne bakisotta ne bakigata bakijja mu kibayita ki omugoyo na ato waliwo kye twita ekyo kiba kyegase nga tosobola kwawula kijanjaro tosobola kwawula lumonde byona bifuse kale mu byona bifuse kimu byona bili yawo wamu kawewe makaita kawewevu na yato waliwoche baita akatogo atukeza kamwogo atenno nga tekaide okai wakulusani ya weka tevi janjalo nebidukanga viderude no ne mwogo nadukanga derude yonane vya ya ula nesupu nadawari mkasonda katusimanyi obo mungereze ya tukora mugoyo obo ya tukora mkatogo oba tuli mugoyo oba tuli katogo au tujja kulaba masa au jetulaga oba tuli mugoyo oba tuli katogo kubanga ngabwe nkugambye nti abangereza bwe tuba tunayogera ku byafayo byegwanga lye bayita Uganda dino mwetuli lino kuvema begedda nga terina bakutonde bwao nga tebanaliita Uganda nga tebanaliita Uganda tebanaligata either dikola mugoyo oba katogo kati omuntu yabasala woti chayagala chita oba tuli katogo oba tuli mugoyo kati yetunayogera wanu nebye tunagenda tulaba yebijjo tulaga nti abo bano gechigota nja ogo mugoyo gwe abo basigala katogo muwogo yafana na yeka nebijanjalo byokka osobola no byawula zino sebo no bakola yo neche bayita akavuyo akavuyo baba kafumba shayidi zawa akavuyo baba kafumba abantu abasingo kuje Kampala kati bali akavuyo na yebo bakaibwa iliza anti katogo Kampala ngaba fumba katogo kawera ebijanjaro obanga babisudde muchi ku matoke obe bijanjaro ngaba babisudde ku muogo sika katogo ke katogo na yaka kati atemwe chimulia nche mpita akavuyo bagenda ne bateka ko ka avocado ne bateka kaka nyamanga kenka na ngolo kati bana ye kase kabakasira kagundi obusiringanyi bubiri obukoloni anti ne baliyo kabateka bamansa ko obuchere obuchere saidi nobu nobu amatoke ngabubu boba busatu notunyebwa tuli yao saidi kati echo chi kemuita katogo ako sikavuyo kenyini tekuri wa daka janja ako kenyini kaide ka kavuyo karabe ka kanumia noruto karabe ka kanumia noruto kavuyo aina kuzino bana Kampala be wa iliza anti bali ya katogo ndingede katogo vuyo alide kavuyo akaisa katogo kavuyo kenyini kadakani kali mukuria asabana kakati nacho tuinzo kuba tuinzo kuba tuli kavuyo nga tuli kavuyo bulijo kasoko muzungu atugatta mungwe gwange lya Uganda kati tujja kubi bye tunagenda tulabo kutuka kati kumulembe gwe tuliko tunategerera tuli mugoyo tuli mugoyo katogo tuli kavuyo oba tule kavuyo kana ko kibuga emeze satu zitegedde bulungi nyo lwakinzi hita bwentyo kakati ngabwe kunyonyodde wali Uganda bwe bate nafuka Uganda bwe tunaba tunayogera okutegera ebyo nga twagala okutegera bulungi nye ebyafaa byegwanga Uganda lino lye tulimu erya fe mama Uganda tulina kuveri nga telinafuka Uganda nga amini yaliko kubanka kati gwe ogambi ova nakasajja kijabija nga si amini yaliko nga amini tandabera wa amini yaliwo mu Uganda abo bani yali afuga kakati gwe tatawo ne mamawo waliwo lwe bali buli omunga aliwuwe nga buli omwabereyo nga kwetona labikako
Nganze nchari murubuto. Na ye ebyafa yobyo. Tebita andikira te kugwe. Tebita andikira kumize kwa mtate na kasa jawo. Abita andikira wali. Tata olu watu waloru gezi gezi. Obaya li agenda munimiro. Obaya li agenda mukanisa. Obaya li agenda mubara. Agenda kusinkana olu chalo olu adagada. Asisinkana mamango mrunji. Aluleta kolu gezi gezi nkubuze kwa nyabo. Mwibachite mtu damwante nkwana ya mwena yonzi buzibu. Banda mwe baba agara mwe mtu temuse mwela bameka. Bameka babiru baba saru baba na. Banda mwe nga bulijua baba tumira luachite mudamu. Luachite mtu damu. Kakati. Yesitore yojo vwa. Eyo biyafa yobi angebituki. Eyo biyafa yobi tata wonga leto olu gezi gezi kunyoko. Tuhuli andikira wano wangenze mpi wano. Neda. Kati yao nebagama nti aha. Abazaro mwanono. Roja zimatuvu. Ye mwami gundi. Nomuchiala gundi. Beku wana mwaka bwe guti. Nibakwe gatibwa. Mwune. Kati mwaka bwe guti. Nibazaro mwana asoka. Uwoku bidi. Uwoku za. Uwoku na. Kozi mburi asatu mba bidi ya wamwe. Fee waka. Umuganda tatari. Saja tibabari ya okay. Kakati ne Uganda tulino jideyo. Okujisimbuka. Ngatena bakufuka Uganda. Ngatena fuka mugoyo. Obatena fuka katogo. Obatena fuka kavuyo. Ngatuyina jisimbuka na wali wesimbuka na dara. Kubanga. Bungereza. Erangi lilo wabu Uganda okubere tuwalide ya mwaka kwa lukumulunana chenda mwina. Lukumulunana chenda mwina. Kati ngecho bungereza tena chikola. Tewali wogwanga libaita Uganda. Lindako, wali woji. Tetwali, wali wa mawanga agenja ulu. Kenya zali wano Tanzania zali. Ne Tanzania tezali ye zuzu na. Katiba na bazungu bebatu leta kaka jenje guli. Ngabu ogena nogambo kuita unao nao awangi. Ntune ogundi. Abazungu basalanga poroti ene wafi. Kakati, Uganda ya naleo. Uganda eno. Mugati kogwa obu wangu wenja ulu. Obwali wo. Ngo muzungu tanaba tutwala mu kututeka mu nkwawazi ngatana nabo tutyaita colonialism tembudenja galanveru deyo kubanga tutekwa okusimba eyo ebimu ku bintu ebitutawanya kati biyinza okuba byasimbuka ludeyo ngabyaveri mabega ngabyava mabega waliwo mawanga manji nyo simanyo batulinza olumo olugo gatuka kone tugogerako ngechibatawanya muzungu ye yakibasigamu. Ngechibata wa yanga, tukeze kati, tukeze ngo wafo buka luma. Kukereze nga kugwange liye Rwanda. Okuti ngano okwaliyo. Ngo mubiri jie ya kubasigamu. Ya basanga bali wamu. Batere dentende. Na gamba gwolibwoti. Na wolibwoti. Onamu wa mararo lina amukendeza. Webale gadi. Kakati, nafu wanu. Uganda, teyaliwo. Uganda teyaliweda. Waluwobu wango wenja ulo. Omunabudu zaita societies. Societies. Bulibamunga bali nengeri jebe kumamu. Engeri jebe fugamu. Mwalimu, jebaita obuli awamu. Obwakabaka bwa Buganda ngabo otunulira obwa Buganda naye sibwe bwasoka waliwo obwakabaka obwali obwa manyi bali babuyita bwe bunyoro kitala nga tebusaga obwakabaka bwa bunyoro bwali bwakabi nnyo ngabo kiro bwa wano ate biki byoyogera akati ate waliwo na mawanga amalala ngago tebali na bwakabaka ngabo obutunulira system ezo nga entegeko bulungi kati abo banabudu abaje bintu bibiri bano nga bora bo bwakabaka bwa Buganda bali ne bikabali no lukiko nabuyita centralized centralized kati buli nabuyita segmentary segmentary wali okozeeko ku program nga ziri mu segments ezenjawulo nenge li program eji emu nenga mulimu kano mulimu kali mulimu kano mulimu kali kano ne muleta kali aha kakati atene yafu gojira beno teri segmentary di centralized na wali o program ngo bulira kakati aba mfuzi ba matwale obajira obagenda okujira wano abazungu mu kibache tuita kati Uganda kubanga njagalo chitwefike mbungobo chikunywere munti abazungu nga tebali najja kuno tewali wo chintu che bayitani Uganda teyaliwo omungereza ye yakolachi abazungu bebaleta Uganda yese bo abazungu situja kubayita abazungu azisachi kubanga tuteko okubera very specific nga tuli abangereza abangereza bana ba queen abangereza bebagunjawo Uganda wakati w'olukumi mulu nana chienda mwena w'olukumi mulu enda nkaga mwebidi
Awa abazungu we babangira we gwanga lye bayita Uganda. Ne bakandi yo Uganda yiyao. Bagenda balitandika balitandika mu. Nenga bote banajja. Uganda ekitundu ekiyitibwa Uganda kati. Kyali mu abantu kyali mu obwakabaka obwenjawulo n'abatali na bwakabaka. Ngabeberera obwe batyo. Ngabebera mu kakati okugeza mwali mune nga tubawula tulina n'engeri gye tubawulamu. Engeri ennimi zaabwe gye zikwataganamu. Waliwo tuyita bantu. Abantu. Abantu. Bonda bali bantu ira. Kati abantu kiva mu kukozesa kigambo ekyo bantu. Muntu. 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 Kati abobobo tetuja kudambu ya fao vili ebieda. Ntibavwe yonga mu Nigeria, West Africa, irude yone bajia. Bobo tunuli demu history weda. Oyo gubo gera migration of the Bantu people wichi. Ibyo sibe tujio kudambu. Na yenga bobo tunuli da Bantu. Bebaita Bantu people wanu. Ogenda no tunuli da Abaganda. Abaganda peturi. No tunuli da Abanyankole. Abanyankole mwebali. Abanyoro. Abakonjo. Abasoga. Abasoga. Kodeyo. Bafumbira, batoro, bamba, banyole, basamia, basamia, weba gwera, weba tu, weba tu. Na bayaye. Teriyo bayaye. Bayaye. Baino rurimi rwabwe sebo bayaye. Teriyo bayaye. Tuogera kubantu, ngabalina n'obuvune weba beranti, awobogenda, awobogenze mbugisu. Awobogenda, awobogenze mbasamia. Ogenze mbachiga. Kakati, ate waluwa weba itaba nairotiksi. Nairotiksi. Waluwa wevaita Banairo Hamaitsi. Banairo Hamaitsi. Ouli daba Karamoja. Ouli daba Lanabali eno Balugu Bara. Bwebi tiyo. Kakati abantu bagenda nga babera weba tiyo. Nga webali wano. Wanawali ngo buwaka baka chetu inzo gambo buwaka baka. Vanga batuba tuogera ku buwaka baka. Tuogera ku buwaka baka buwaka Buganda. Na yena abala ratujabali fali nga konga uba awali buwaka baka. Vanga batuogera kabaka baka alimu Buganda muka. Ate wali wano mu Uganda te wali yo kabaka mara. Ate kabaka wetoro. Oyo muchi. Mo mukama wetoro. Kati ate to abetoro baba boogera ku wene Buganda. Tebagamba nti omukama we Buganda. Tebayinza mwita mukama wa wano. Ekigambo kabaka kyaffe kya wano. Aha. Toyinza gamba nti kabaka we Busoga nedda. Ate nedda. Tosobola gamba bwotyo. Toyinza kugenda no simbuka yadde akulira ekereziya katolika oba akulira church of Uganda abeera ku ntiko ya ddiini eyo naye nga tumanyi nti waliyo obusiraamu toyinza kugamba nti chifu kadi we Namirembe. Tekikora. Ate kikora. Toyinza mwe. Nebya sebo. Toyinza kati sheki we Rubaga. Ate sechiku tekiri yecho. Mbade na beba kulira. Ate kiri yo. Sheki we church bondi. Nti bondi omwali muwegindi nedda sebo. Nedda. Era buli omu alina system eyiye gyatambuliramu. N'obulira nti osaba sumba abebisikopi nti atoyo omusumba wegindi nti atoyo owulira. Saabalabirizi omulabirizi okiwulira. Kakati ne wano toyinza gamba nti omukama we Uganda we Buganda toza kama chabasika wa Buganda gamba nti kabaka we Bunyoro era bakubira wali kugundi ne baku migone jivuga ya gwe dayeri odi oyigotegero noda oyo choko malo okusoma ebintu nga babyogera oja kudda enja kakati naye tujja kolera kintu kimu kubanga abangereza bo bali na kintu kimu kibategera bwa kingdom king is a king. Asigara kabaka kingi. Ya deno, mnimi ezafwe. Tubawula tubaweri nyanyidye. Buganda bamuita kabaka. Atebu nyuru bamuita. Omukama. Nemuchi. Atebu wankole bamuita ngomugabe. Otulira. Na omukama chari yeyo. Omugabe vyo noja bite gereyo maso vuzachi. Wanyoni deyo gubagamba nti omugabe wawa. Bariyabe hidi bagamba. Butuwali tuzao. Obufuzo wensi kilano. Mbwabeyo baganda. Tuwachi bagoba omugabe na hii. Simanyi. Bajja kunyonyola kakati bwoba tunuulidde wali obufuzi bwe tuyita obuli centralized obwo bwakabaka ogenda okulaba nti system ze baakozesanga ez'ebyobufuzi n'obulamu obwa bulijjo nga obuyinza bugenda butambula mitendera
Butambula mitendera batya. Butambula anga mitendera jebi gwera anga bugwera kuchi. Kumoto. Kabaka. Kakati bobotu nuli de kakati Buganda. Yalina mu system. Nga mwatu zikuwe unyisa. Buganda ene weno mwetu. Wali wa system weziri kalicho. Kalicho. Atene wabera wa system weziri politiko. Mubuganda mwari mu politiksi. Tikani abu. Atika tibaru. Ebi yoku kulembeze tunabitachi. Delijasi. Kati waliwo gundi ezili politiko. Waliwo nezili chi karicho. Kati karicho atete tewaziita nga mukufuna political power. Kati ulira karicho waulilemu abaga. Kati system zino zili awali centralized zali zonga zekute za ngeri nunji eba bunyoro obetoro obawa kakati kati Buganda jensi ngo kumanya wane wafe wano wasaba sajja kabaka nti wavanga kukabaka wavanga kabaka ani akutusa kabaka yewakasoria wakasoria omukuru wechika owakasoria omukuru wechika nga yakutusa kabaka aha kakati nze kunja kwewe dake example kati nze kabaka yewoku ntiko dala ya namba biri ya wadako mukalicha mukali chawo mubyobu wangwa kati wadako omukuru wa kasoria ye mukuru wechika kati kilo sya dakawuli ateche chiri politiko tujja kuate kuwe eyo politics eche chiri politiko tujja kuate kuwe eno tuli mukalicho kubyabu wangwa aha kakati bwebavu eyo ne bali okabatuka ku mukuru wa kasoria ochiulira oyegwe muito mukuru wechika mukuru wechika ewofe walusimbi omutaka wa Rusimbi atunde biki ebaka wali kakati bwova ku mukuru wa kasoria noka wansi nokirira noka kuwesiga owesiga kati nganze zate mva mu sigali ya nagaye buleza aha kati amasiga manji nyo mu kasoria mubamu amasiga agenja ulo olira system wabazirukanga eneri karicho ya byabuwangwa ne bavao ne rajia ku wansi omutuba ne waliwe mituba mingi ejibera mu masiga agenja ulo kati gwe nobera ngo ino omutuba gwovamu atenga bine siga kati wenge okolera wano nze mutuba nze wo mutuba ewafwe uri wa mutuba buli mu Buganda bwendi mu position number 4 buri jori mumwema baba abachiki abali na yene kati eyo gundi eyo kati eno karicho kabaka owakasoria owesiga owomutuba yegwe awendi awo nze omutuba gwampe kokonko nasebo kabaka kati bova kuwe kuachi kuwa owomutuba noliokoda owolunyiriri olira okati nova kuwolu nyiriri noda kuwolu jia kuwolu jia atabu ova kuwolu jia nolio kotuka kuwenju that particular single unity awobogenze makati oyoyo wenju echo chechiri karicho olaba system weje ya tamu echo wangwa kati nevajia temu politiko ebyo bufuzi nevagama ntisaba sajia kabaka wa Buganda ya kulembera lukoma nanta wetua atabera kwa katikiro gwagayita kabaka owebweru kati atawo ne kulyoka kuddako abaami ba Ssaabasajja kabaka babeeranga omulamuzi omuwanika abo bwe batyo okiwulira kati n'olyoka oteekako abo bwe bali kwekiza ekitivu n'olyoka oteekako abaamasaza.